Bamukonye mabega. Kali bamukonye natagalira mukuo, bamukubye pu nenge uliranga. Nenga mwana emotoke gudde. Bagenzo kutuka wetuti. Natula bekuwe eryo. Weise nenga tujira bako. Bagenzo kuita ono tugabana wali wali awa tuyame ne tujja. Bagenzo tukawo mu msajja driver jivudde mu ali wano. Ngoli omulala ali waggulu kuli akya amazzi naawunze. Kamanya maze jitekayo. Yabade wesa wesa wasawa meka nawe makatiya omuntu ayambe ki kati okuba kusawa 5 atwa kubida amazimu singatwa bade tubuga pichinga waiwe tubuga ambiule sei ziduka nyo alisiza moto ke isano kutambula ku speed ya mani zivu kamangu chege leta ke moto ke zitambulira watu ezisobola kutambula nga zigumide kutaka naye wano ekubo lisuse